Onako lero Uganda ejaguza nga bwewezezza emyaka 57 okuva ku bafuzi b'amatwale era ng'emikono emikulu giyindidde Sironko. Omukulembeze w'eggwanga alambisa ebimu ku ebyo by'agamba nti bye bituukiddwako mu bukulembeze bwe ku myaka gyonna 57 ekibiina ekirimuyinze kya NRM kye kyasinze okutwalako emyaka emingi nga bye bitundu ebisoba mu 5 ku buli 10. Kinono kiwalizza ekibiina kya FDC okulangirira enkola empya gye bagambye nti enteekateeka eno ya kusigukula Mwami Museveni aleme kubeera kakungi ka kulonda bwe tunaatuukira mu mwaka ogwa 2021. Okulangirira kuno kukoleddwa omukulembeze w'ekibiina kya FDC Patrick Oboy Amunuyat bw'abadde ku kitebe ky'ekibiina kino Najjana Nkumbi nga nabo bakuba ttooki wa Uganda gy'evudde. Okusinziira ku ye alina okukkiriza nti enkola eno empya gye batongoza olunaku olwaleero ya kuvaamu ebibala era asabye bannansi bonna okubeeyungako. The FDC is not going to wait for 2021. We are going to engage the next year in our non-violent struggle in defiance. And I want to assure you that defiance works. Without this defiance, we would not have got even the space that we occupy today. And so, for those who are starters, you should be full of praise for our leader, the leader of the struggle, Colonel Retired Dr. Kizza Besigye. Mukutongoza enteekateeka eno era alina obubaka obw'enjawulo bw'aweereza abali mu lutalo olw'okuggyako President Museveni. Pro democracy forces to unite in the struggle. Now is not the time to talk about who will lead us after we have succeeded in liberating this country. The struggle requires fighters, not people who want to become president of this country. Every one of us has a responsibility to the citizens of this country to return power to the people of Uganda. It is pointless for us to talk about power to the people. Patrick Oboy Amuriat era tataliza bannabitongole byakwerinda era nabo alina obubaka bwabaweereza omuli ekyungo kya poliisi bannamagye n'ebitongole ebirala. And I want to make a call to the military, generals, to the senior officers of the army, to the private who is forced to go out of his country because of the command of duty and yet sleeps on an empty stomach. The struggle is theirs as well as it is ours. I want to call on you, my dear comrades, to clean up our house. If there is anything that is still troubling us within the FDC, we have a responsibility to clean our house. We have tried as a leadership, and I want to tell you that we have balanced the boat. The boat is now moving well, and it's now upon you to keep it balanced. Ku mukolo gwe gumu, abantu ab'enjawulo basobodde okwogera wa Uganda gy'evudde n'okuba ttooki wa w'etuuse. Akulira oludda olwawula gavumenti mu Parliament, Beth Awol Ochan, yennyamidde olw'engeri ebintu gye bitambulizibwamu mu nnyaffe Uganda omuli ebyenjigiriza, ebisosola mu bantu, ebyobulamu ebitatuukana mutindo n'ebintu ebirala. Ono era ageraageranyiza gavumenti ya NRM ssaako n'ezo ezaaliko. It's very, very bad for our country. We say our country, yes, got its independence in 1962, but that is state independence. Our people are not yet independent. They are not yet. Our people are struggling as if they are not in their own country. And they are never free. Education has become so difficult. It is for the rich. Actually, let me go to now regime of Museveni when he got power. When he got power, service delivery was a little okay. Even education was a little bit okay. But we went from bad to worse. Ibrahim Ssemujunganda, ngono mwogezi w'ekibiina kino era omukiise mu kikolo gwa ng'olukulu alaze nga Uganda bw'ekyali
olw'ensonga nti ekyasikatidde mu byenfuna mu byenjigiriza n'ebintu ebirala ono era akubye ttooki mu bintu eby'enjawulo omunda ebyobulamu byagambye nti NRM tebiwadde kyanya. Only 20% of Ugandans are using electricity. In rural areas, majority of the population are still seeing electricity as a decoration. Onera alaze obukulu bw'okubeera obumu mu by'obufuzi bya nnyaffe Uganda. Nsimbirwa okulaba nga tunyweza FDC buli weri, nga ba musaazi ne ba bumayanja bwe banyweza Uganda National Congress mu gyataano awo. Fa wa ntino mchangunyo FDC okutongoza nteekateeka eno eneva mwe yarangai batunuride sibo mungi ogusose nga batongoza nteekateeka zifaanaganako nga zino nze nawe tujja tukyalinda kuba Channel 44 oleguro nze Yisa Kigongo wanteekya FDC enajana kundi.